Uganda government efirwa obuse washini za Uganda obusoba mu 10 buli mwaka nga zino zitokomekera mu buli bwenguzi n'obuli yake obukole bw'abakozi ba government n'ebitongole ebyenjawulo. Okunoonyereza kuno kukoleddwa ebitongole bya government ebirwanisa enguzi okuli State House Anti-Corruption Unit, ekyakaliso liso wa government, DPP Financial Intelligence Authority, yafeesi ya Auditor General n'ebirala, nga kulaze nti abakozi ba government n'ebitongole byayo byebikulembeddemu obuli yake n'obukenuzi mu ggwanga lino. Mu kiwandiiko ekisomeddwa kaliso liso wa gavumenti, Betty Olive Namisango Kamyatulyomwe ku Media Center mu Kampala, kiraze nti tewali yafeesi ya gavumenti yonna gy'ofuna mu buweereza nga tosoose kusabibwa nguzi, ekintu ekitattanye nnyo enkola y'emirimu. Sente zesasula ez'amasannyalaze n'ez'amazzi ennyingi yutirite yuzasi tezigenda kugwanika wabula ne batuma okusolooza ate bwe bekola ki basolooza bateeka mu nsawo yaabwe. Ghost workers and ghost consumers of public services on the payroll, ekyo kinene nnyo ate nga kuliko n'emizimu egisasulwa ssente. Enguzi n'enjawulo kumpi buli mulimu gwa gavumenti gwonna kuliko afunako enjawulo. Ssente ezandibadde zidda mu ggwanika oba ezandibadde zikendeza ku bbeeyi abantu bagula ebintu ya wansi zonna ziriko enjawulo. Ekiwandiiko kino kiraze nti gavumenti ekyafiirwa ensimbi ezisasulwa abakozi baayo ab'empewo omuli abasomesa, abasawo, abasirikale n'abalala, songa n'abawooza b'omusolo ezimu ku nsimbi tebazituusa gye zirina kulaga. Kaliiso liiso Betty Kamya agambye nti basazeewo okubaga etteeka erigenda okubayambako okukwata ababbi n'okulaba nti enkola gye baatongoza eyatuumwa Lifestyle Audit esibwa mu nkola. Weyabwe okutongoza Lifestyle Audit asitwala mfumbi nikigenda mfumbiro okubaga legal framework amateeka mwesina atambudda kubanga bayinza okukusoboza oli n'omugaba nti mbulira ebyobugaga bino obufune otya nakati okuwuliza muteeka ki n'omugamba nti oyina ssente nyingi ku akawunti ozijjawa so tulina okubaga etteeka mwe tusinziira okugamba nti nasinziira mu tteeka lino njagala okumanya ebyobugaga bino byonnabyonnabyonnabagamba byolina ku kyalo n'obulamu kuno bonna bonna obulungi bweweyagaliramu nga kisitula na business chokola. Akulira akakiiko akalwanyisa enguzi mu mahago wa president aka Presidential Anti-Corruption Unit, Brigadier General Henry Ishoke, agambye nti bakwongera okufefeta abali ake bavunaanibwe. Obuwumbi bwa shilingi za Uganda obusoba mu 10 bwe bujjiddwa mu bali ake omwaka guno. Akulira abatabuliki mu Uganda, Sheikh Yahya Mwanje awanjagidde abasiraamu okukomya entalo mu ddiini z'agambye nti ziyinza okuleetera bannaabwe ebizibu. Munnabuddu Sharifu Lukenge. Libadde ssanyu jjereere ku muzikiti Endakasero ng'amyuka akulira abatabuliki mu ggwanga lino Uganda, Amir Sheikh Yahya Mwanje ng'atuuka ku muzikiti guno oluvannyuma lw'okuyimbulwa ab'ebyokwerinda akawungezi k'olunaku olw'eggulo. Kinajjukirwa nti ono yasangibwa ku muzikiti Endakasero n'akwatibwa ab'ebyokwerinda abaali mu drone ne bamutwala abamu kye baalowooza nti Sheikh ono yali awambiddwa, wabula oluvannyuma ekitongole kya CMI vayo ne kitegeeza nti omukulu ono Sheikh Yahya Mwanje beba mulina olunaku olwaleero bwabadde ayogerako ne bannamawulire awanjagidde abayisiraamu mu ggwanga lino Uganda okukomya entalo nti singa entalo zino teziriwo bingi nnyo bijja kugonjoolwa mu ddiini eno y'Obuyisiraamu. Mu mbeera y'emu asabye n'abayisiraamu ku buli nsonga ekwata ku munnaabwe okubeera ng'abagumiikiriza baleme kusuulibwa mu butego. Bantwala bamanya obuzibu bwe buva ne balaba nga tebuliiwo basazeewo nga tigenda. Kisinga kye bakola ekiseera byonna kyandituyambye n'okuyamba eggwanga okutebenkera. Nneebaza abantu bonna abasiraamu n'abatali abaalaze obulumi bwabwe n'obuyambi bwabwe bwe baakozesezza buli muntu akozesa ekyo kyasobola okusobola Allah okumuyisizaamu n'annwalirira okuva gye nnabadde. Ekyo mwenna abasiraamu mwenna ne bannayuganda mwenna okutwalira awamu mbeebaza ku ekyo. Solidarity eyo bwe tunaaba nayo tujja kusobola okuwangaalira mu nsi yaffe Uganda
netujiita mobulu. Wabula bannamawulire bwe bamubuuzizza ku nsonga eyamutwaza mu mbeera eyo eyaganye okujyana okulanga agamba mu kaseera kano tagenda kwogera bingi ajja kubitegeeza bannayuganda omulundi omulala ku lwakinaana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwasamayinja nze munnabudulukenge Sheihk wano ku muzikiti nakasero. Abantu abazika abafudde Ebola mu disitulikiti y'e Mubende ne Kasanda abavudde mu mbeera nga baagala basasulwe ensimbi zaabwe. Sebufu baana ba Kintu. Abantu abeekebakkebwa eddibu ly'okuziika abafudde Ebola mu disitulikiti y'e Mubende ne Kasanda batiisizza okuba mu mbuga gavumenti olw'obutasasula ensimbi zaabwe okuviira ddala omwezi ogw'omwenda lwe baatandika omulimu guno. Bano bategeezezza nti beewuunya okulaba nga bonna abali mu kubujjanjaba abalwadde ba Ebola mu kitundu kino eky'Ekasana ne Mubende bo baasasuladde ensimbi zaabwe naye bo baali ku mulimu omuzibu ennyo ogw'okuziika abantu abafudde ekirwadde kino eky'Ebola ne baba nga ne gye buli nti basasulwa nga adde omuno gw'ennusu. Banyonyodde nti babanja ensimbi ezisukka mu bukadde obusatu buli omu nti naye buli yabagezaako okubanja ensimbi zaabwe okuva mu minisitule wamu n'abavunaanyizibwa kulwanyisa ekirwadde ky'Ebola mu disitulikiti zino zombiriri ey'e Mubende ne Kasanda babatunuulira kyamuli okukiraako essalambu eri ensenke. Gavumenti tusaba minisita ekitongole kya Minister of Health kituyambe kituwe ssente kuba abasajja ekituufu n'eddwaliro nabo bokka budde buno balinga baatu ba mu buvi naye abasajja tukola bunaku tuziika te nnaku lutwali tuwumudde wenjogera budde buno buli mwana abanje sente entono ali mu bukadde 3.12 according nga wetubala tuli bakoowu amazima tujja kwe kisoboka naye akasente kaffe nga kalabise era minisita ye tukusaba nnyabo osobole okola kyo mu kwanukula omubaka wa gavumenti era nga esente w'olukiiko olwanyisa ekirwadde ky'Ebola mu disitulikiti eno ye Mubende Rosemary Byabashajja ategeezezza nti abadde takimanyi nti bantu basasulwanga naye n'asuubiza nga bw'agenda okukola ku nsonga zaabwe balabe nga baweebwa ensimbi zaabwe n'abasaba okubeera abakkakkamu. Sebuufu baana ba Kintu CBS FM e Mubende. Manya obubona obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Omuntu yenna ayina eddembe okusaba kkooti okulagira omusiguze okuliwa nga munnamateeka Dr. Nathan Kagezi Kasozi bw'annyonnyola. Era kkooti kasiteeki kakasa nti ddala omukyala baamusigudde oba omwami baamusigudde n'oba nga wayisibbwa mu ngeri eyakunyigirizizza ennyo. Kkooti esobola okulagira nti osasulwe damages. Kkooti esobola okukola okuva ku kiragiro kiri ekyo nnusu olukaaga olumanyiddwa n'ewa ekiragiro ekisingawo naddala ono kasita abanga yakoze eki akakasiza kkooti nti omugenzi we baamusigudde era n'abanga yayise mu nnaku eyitiridde. Gavumenti efulumizza olukalala lw'abaana 625 abagenda okuwolebwa ssente z'ebisale by'amasomero agali ku mutendera ogw'amatendekero aga waggulu. Omusasi waffe Musi John yalina ebisingawo. Amawulire gano gafulumiziddwa Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku matendekero agawaggulu mu ggwanga Jesse Muyingo bw'abadde agerako ne bannamawulire ku Media Center mu Kampala. Minisita Jesse Muyingo ategeezezza olukalala luno lufulumiziddwa olw'abaana 625 abagenda okuweebwa ebisale by'essomero eby'okubawolebwa bagende bakakalabya emisomo gy'abasolo gimaliriza n'oluvannyuma basasule mpolampola gavumenti. Abaana ab'obuwala baliko ebitundu 3 ku buli 10 ng'abalenzi bo bakola ebitundu 6.7 kwe kusaba abawala bongeremu amaanyi era ng'olukalala luno liko n'abaana abaliko obulemu abawira ddala 23 balambirira. Jesse Muyingo ategeezezza enkola eno ey'ogavumenti okuwolanga abaana batalina mwasirizi okutandika ng'okusoma yatandika emyaka 8 emabega era abaana abawira ddala 1,135 be baakawolebwa ng'ababawolebwa be babalina ebisanyizo ebituukiridde gamba okubanga tebeesobola n'okubanga baafuna dda ebifo mu yunivasite ezaaweebwa olw'okusa gavumenti. Abafuna loans zino be baba bafunye ebifo mu matendekero kwa yunivasite ne diploma awarding institutions nga ziri recognized by National Council for Higher Education Oluganda luzungu. Abaana abo bateekeddwa okubanga bannayuganda bateekeddwa okubanga balina obwetaavu nide financially. Abaana abo bateekeddwa okubanga baweereddwa ebifo mu masomero ago mu masomo agafaanana bwe gatyo. Namba za university eziri chartered egenze yeeyongerako twatandika ne universities 12
kati olwa leero amatendekero abana nojibagina ne programs ezenja ulo matendekero gasukka abiri mwasatu. Maiko Wanyama senkulu w'olukiiko olusunsula abaana bawulibwa ssente za gavumenti agambye nti abaana abo bokka abatalina mwasirizi bewuulibwa ensimbi zino era bamala kakasa ddala kituufu beba basaanidde. Olwakinana 8:8 CBS FM Radio Lwasa Mayinja. Munanda gw'omusijjo ne Media Center mu Kampala. Ebyentambula bisannyaladde ku luguudo lw'e Nakawuka mu kabuga ke Kasenge mu disitulikiti y'e Wakiso. Emmotoka y'amafuta bw'egudde mu luguudo wakati n'ekwata omuliro. Okusinziira ku babaddewo ng'akabenje kano kagwawo, emmotoka eno etategeerekese ennamba evudde ku ssinduro ly'amafuta erisangibwa mu kitundu ekyo nga yonna etonnya. Kitegeerekese nti tewali muntu yenna alumiziddwa mu kabenje kano, kyokka abatuuze bekokodde poliisi olw'okulwawo okutaasa amafuta. Kati waliwo ekimotoka kibadde kitikula mafuta kitandikire Sapeto Station 1. Kibwe kize bwekiti omwana najja ng'ajjanga akiwalula mpaka wakisuulidde wano, naye ekiyambye nti wakitadde abantu tebabaddewo bangi n'abadde akivuga yennyini tewaliwo kimubaddeeko, naye emotoka yonna eyiddeko eweddewo. Nakati ekyaya kikyalimu ekyayaka, naye kyonna ekimotoka kiweeriddeko ddala nga bwekimanyi. Tewaliwo kiriwo, poliisi etuuse oluvannyuma lw'eddakiika nga 3 ng'ekimotoka buli kimu kyawe. Obulamu bwe bugaga kutuswako Amref Health Africa. Omusawo omutendekero omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Mubende, Hope Gulani ya Nakaziwe, agamba nti omulwadde wa mukenenya bw'atandika eddagala asaanye okugenda mu ddwaliro okwekebejjebwa entakera. Basobola okubufuna ne basigalawo nga balamu okumala ebbanga ppanvu. Bw'obufuna tewannaba kubaawo ddagala wano mu Uganda libuwonya. Waliwo eddagala eriweweza oba erisobola okuwanvuya ku bulamu bwo ng'omaze okufuna akawuka ako, naye emirimu osigala ogikola ng'omuntu wa bulijjo era osigala oli mulamu ku muntu akulaba. Naye munda mu mubiri gwe era wabaawo ekikyukako kubanga n'eddagala lyokka lyomira ng'olina akawuka ka siriimu lirina kye likosa ku mubiri gwo. Kakati omubiri gwaffe tuba tugutadde ku ddagala buli lunaku, era waliwo ebintu ebirina okukeberebwanga buli kaseera. Limuyisizza litya? Ekibumba kiri kitya? Ensigo eri etya? Ebyo byonna biba bitaaga okukeberanga. Abakulembeze ba Nansana Municipality barajanye olw'ensimbi entono ezibaweebwa ezitalina kye zisobola kubakolera ku bintu okuli enguudo, amasomero, amalwaliro n'ebirala. Saron Kauma Masembe. Bino bibadde mu kutongoza emirimu ne projects ebyakolebwa mu kitongole ky'ebyemirimu n'enguudo omwaka gw'ebyensimbi oguwedde nga Bagala kaakano bitandika okukozesebwa. Mu bino mulimu enguudo, amasomero awamu n'ennyumba z'abasomesa ate n'amalwaliro. Bino byonna bibadde ku ssomero lya Kanyange Primary School wano mu ggombolola y'e Nabweru. Era omumyuka wa mmeeya wa Nansana Municipality Kato Paulo abadde yeebaza obukiiko obulabirira amasomero awamu n'abakulira amasomero merago olwaka weefube gwe bakoze okulaba nti bafuna ebitongole by'enjawulo okuteeka ensimbi gavumenti we yali badde ziteeka nti kino kibakoze bulungi. Mwasinzidde n'alaganga Nansana bweri mu kattu ensimbi ntono ze bafuna ng'ate abaana we twogerera basusse obungi. Nga Nansana Municipality tufuna ensente entono, twandiyagadde okukola buli kimu. Bw'otunuulira Nansana Municipality erina amasomero 49 aga gavumenti, gonna tegali mu mbeera nnungi, naye tukola kyonna ekisoboka n'obusente obutono bwe tufuna okulaba nga tubaako kitukola. Olwaliro bw'otuuka amasomero gaffe gonna aga gavumenti, abaana abagalimu bayitirivu nnyo oluvannyuma lw'abaana ababadde mu private schools, buli omu talina wajja kasente ne baddira abaana baabwe ne babaleeta mu masomero gaga gavumenti. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu sange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki, TVS, HLX, CC, 125, epakasa. Era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo, era gye yune okuva mu Uvrage Ebanda. Kirabu ya Ondoparake gukyangira mu ligi y'abenyure ya Uganda Premier League eronze omutendesi Steven Bogere ng'omutendesi omujjo wa kirabu eno okuyambako okusitula omutindo gwa kirabu eno ogubadde gusebengeredde ebitagambika. Steven Bogere emirimu gy'okutendeka kirabu eno yagitandikiddewo Mbagirawo, era ku mulimu guno agenda kukola n'omutendesi abaddongo w'ekiseera Hamza Kalanzi okuva kirabu eno lwe yagoba Haruna Mawa.
okujja kwa Steven Bogere kujide mchisera ngabia ondu paraka bibidara muliji nga mchisera chino esembe nobono bubiri okuva mpira kumiji ya kazanya. Omulimu gwa Steven Bogere ogusoka gwa lunaku lwancha ku lunaku olwokusatu kirabu ya ondu paraka bweneba etunkane Vipers mchisawe cha St. Mary's ekitende. Banafe amawulira agesawe no kanga kudire mu bufunze. Kizuuliddwa nti gavumenti efiirwa obuse bwa shilingi za Uganda obusoba mu 10 buli mwaka nga zino zitokomekera mu buli bwenguzi n'obulyake obukolebwa abakozi ba gavumenti n'ebitongole ebyenjawulo. Akulira abatabuliki mu Uganda Sheikh Yahya Mwanje awanjagidde abasiraamu 10 entalo mu ddiini za gavumenti ziyinza okuleetera obuzibu bwa nnaabwe. Abantu abazika abafudde Ebola mu disitulikiti y'e Mubende ne Kasanda bavudde mu mbeera nga baagala basasulwe ensimbi zaabwe. Ebyentambula bisannyaladde ku luguudo e Nakawuka mu kabuga ke Kasenge mu disitulikiti y'e Wakiso, emmotoka y'amafuta bw'egudde mu luguudo wakati n'ekwata omuliro. Gavumenti efulumizza olukalala lw'abaana 625 abagenda okuwolebwa ensimbi ez'ebisale by'amasomero agali Gavumenti efulumizza olukalala lw'abaana 625 abagenda okuwolebwa ensimbi ez'ebisale by'amasomero agali ku mutendero gw'amatendekero aga waggulu. Bannaffe amawulire agesaawe eno bega tubega genzi nze isa kimbugwe batyayambadde awangaala omuteregga.